Ennaku z'omwezi 17 buli mwezi Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yalwawula nga lwabeera mu bimuli bya Bulange okutikkula Abaganda ettoffaali ery'okuyambako mu kuddukanya emirimu gya Buganda. Mu kwogera kwe, Katikkiro ategeezezza ng'Obuganda bwe bulina okwongera ssente olw'okuzimba amasengere, kye kisobozesa okuggwa mu budde obugere. Tuzze Buganda ku ntikko ffeffe nnyini luwalo lwaffe nsonga nkulu. Tetukyayagala nkola ya kwogera bino ate ne tukola biri. Twagamba omwaka gumu gwe twalaba n'abantu ezzimbi guwera ku mazaali wa Gabbafa, ate tulindiriza eki? Obukadde 8 gujja kusanga tukola. Era mwe mukuŋŋaanya wano lupiya mulino zireeta. Nze nabagamba sibeegayirira ku bya Buganda bino byammwe, nze mbayamba buyambi. Ebintu ebyammwe ku bwammwe mubeereyo ne mwewaana amasengere enyirira biki mujewaaniramu mulina okusonda ensimbi. Mu ngeri yemu yebazizza abantu bonna omubadde abakadde abajumbidde ku mulundi guno okuwaayo ettoffaali kosa n'abeggombolola y'ekira abawaddeyo obukadde obusoba 14. Obukadde 14 obazisobye namu ab'ekira ne Ssaabaganzi muzze naye temusaaga. Aba Global Paints, aba Sadolin Paints n'abantu ssekinnoomu abalese ettoffaali, kino mbadde nkyogera buli budde, tewaliyo kataffaali na ttoffaali, byonna kye kimu. Bulooka ku bulooka ne tufuna ekizimbe nga bwe kifaanana. N'olwekyo gwe ky'owaddeyo ky'osobola kyekyo ky'ovola banga jjajjaffe ow'emyaka 10 naye alese ettoffaali atudde awo. Bo abantu bazze mbungi okuddukira omulimu gw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekizimbe Masengere kw'ossa n'okukirambula ekintu Katikkiro ky'abagambye obutaddiriza. Oluvannyuma b'akakiiko abakwasaganya omulimu gw'okuzimba ekizimbe kino banjudde omulimu we gutuuse era bwe batyo ne bategeeza nga bwe gunaatera okuggwa. Katikkiro oluvannyuma abalambuzza Masengere era ng'omwaliro ogusooka guwedde nga gumyansa bumyansa. Abakwasibwa omulimu aba Triple K nga bakulemberwa Engineer Kalemba Kalema bategeezezza nti omulimu we gutuuse kati gwetaaga ensimbi ezibulayo gumalirizibwe bulungi kubanga gulinga oguwedde. Siringi esibiddwa ekintu ekisinga obunene era eri kumpi okuggwa. Tayirozi nazo zisibiddwa era ziri kumpi okuggwa. Ekikomera kizimbiddwa, embaza zizimbiddwa. Obedi Lutale ne Ronald Kakoze bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.